So Emmanuel, Mulimutia, Agamachi, Zahara Boss Lady. How are you doing? Let me hope you're fine. Ku Facebook, wakuita Zahara Honey. Okay. Uliotia Zahara Boss Lady, how are you? Webali kwe kumangu lebi kabulu unji. Kuzilo msambu, mnana mnana, chinana mnyansa, mwe mchenda mutano. Rose Construction, zibukinga. Watunavira mkona virasi. Ngo sasula sendezo nga mgeno mzimba. Gebitu bitambula. Kali, katuitile womchala manikiduwa nga, womusu womchala, womukuru, Deus Ndugwa. Abanji gomita Musa Jamivule, ononga yemukuru Grunet Official. Unakubide Zari Hassan ya kaimba, kebaita Zarina, kaimba kanonga, inspiration yako ya vude, kufa kukula gana ya we, eva dengeri wo, wikisinga bide zise mbega, tuba denga tulaba love wakati uomwa na mlenzi, eye guli derinya mkwagala bachala bakate, baka basive, neba na muandu. Yes, because kanono Zari na ena muandu, mkwomu sibe ya lioli mchwale sike, abakadde razali agwa mshiti cha abakadde so yegudde nnyo mukwagala abakyala abo abayitako naye munnange tunabiraba nje binagwera ono mkulu tafudde eyo atona akwatoli n'abakadde simanyi kya makye bamuzuulamu naye oluwiike na wano no wiike jana akwatoli ata wetumanyiko eyo wetamanya abato abatutamanya abalala so ono mkulu lafu ya bibadde nga wanga beyise encha neggulo bogera kino na kiri nasemba ko kulira omukuru nga ayogera yagamba is very okay tachira bamubuzibu omuntu emyaka 19 obeme emyaka 2 nga yebo yaito emyaka 2 okwagala omukyalo emyaka 39 almost ngija ole emyaka 19 nagamba she has no problem with cross sex generation tachina ko buzibu omukuru grandi yagamba tachina ko buzibu kwagala bakadde kasalavu ebera okati ne kubisa mwaka fana niya bwe babera mbuliri Grunet nezali bombi beyambula obo mwasigala mungoye kuba kuba akafana ninga Zari tali ko makeup ikanya nyizi belaho okay kale nina nene buze kya na love yo is it good enyuma kiba kitya omujja to nyonyo nawo bali bagade kuba kadde nyomu mutere ku message wansawo ku comment zetyo chikola mumbuliremu okwagala omukadde you know kiba kitya ngoli wa 19 ngo mchara gwena ya miaka nanga muri kitanda kyechimu weramba munyumyachi anyway out of the deal. So nezari yenyine naga nacha farminga it's all about kufuna mutima cheguagala oboya gade wa miaka 8 ngoli wa 3 it's very okay yena ngala china mbuzibu eranga muzego kwagala fuka abato era record ze muziraba okuvalya va mikono ja semwanga atambulira mu badde ya mandi ono simanya ono vuka ya ndo msa South Africa olaba batambulira mu line ya balinza abato abatototo be yagalira mu mchala Zari Hassan so abano love weri erabika eyaddala naye tejja ku lasting of course ni bale akweri ambweri ngamugenda kubirala naye mumbere eno Grunet na sauna akola yakayimba nakasula okatuni ngakawa na wana Zari Hassan nokumtendereza nga wali omchalo mulungi ngabwa mwagale nnyo emabiga kawo the same issue era afuru makono Bruno ke nga naye ayimbide Farida nakazi gwakayimba era nabenja olwo emyaka nga 10 awo tuli nze wa Emmanuel mwabale tugoberera.